kubabyo nebiriwo yaleta era yajjawo nze ndi mwana wa Grace tata w'abaana ebogerwako mu kaseera kino kitalo nnyo ebigambo sina kuyana bingi naye yajja bubi nga mubimanyi sijja genda nga ntuma olw'obudde nja kwebaza bwebaza mikwano gyaffe naddala omukyala fiina owookubiri eyaliwo ennyo mu kaseera nga Grace yakuba ku buzibu omuyimbi gwe bayita Hassan Nduga baakola omulimu munene mu kulwanirira obulamu bwa Grace weebale nnyo weebale ddala omulimu gwe bakola wankubadde mukama yagaana n'agamba nti ekiseera bannange bwe tuzaala abaana bano mbasaba ekintu kimu tubeere bumu tubeererewo abaana baffe wankubadde munnaffe avuddewo nkakasa tebajja kujula kuba weetuli ate n'emikwano gya Grace weemuli n'olwekyo anayo ekiseera kino kiba kizibu ebyokwogera sijja kuba na bingi sose kwebaza mpozi n'okusabira mukyala wange Grace gyagenda simanyiyo naye nsaba omukama Katonda amusonyiwe ebyamusobako amuwe ekitangaala mu ntaana gy'alaga olw'obudde bannange ne bannaffe mwenna abavudde gye muvudde abavudde bugirye abavudde mu saidi ne mu saidi okujja okuwerekera Grace omulimu gwe mukoze nze sobola kusasulira wabula omukama Katonda abasasulemu kye musinga okwagala era abawanirire mutambule bufudde nga tuvudde wano katuwe ne munafuula nayogereko kulwekyo esole amanya gaffe amanya sawo tebagatebidde amanyago amanya gange Dokita Bakari Mwasi mpozi nnyongerako nti abaana bano amazima gali tebajja kujula nga bwe mbagambye mampulidde nti bajja kujula naye tebajja kujula bannaffe obuyambi tukweyanza era tubwagala naye tujja kuyimirirawo nga bataata abaana ekyokweraliikira nti bajja kujula tekisoboka wetuli era bajja kuba bungi era bajja kukungubazi bannaffe mwenna abazzi wano ab'ekyalo kino kyampisi abazze okutuziigirako mukwano gwaffe ate mukyala waffe mwebale nnyo mwebalire eddala nze amannya gange nze Kirumira Alexi ndi mutegezi ow'ebidongo naye buli muntu yenna alina kye yakoze ku lwa Grace nsaba mukama Katonda munsasulire Hassan Nduga nkwebaza nnyo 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 nakusanze Mulago nga wenna essaati njeru naye ng'ejjudde omusaayi
tewalekedde banno. Omukama akusasule by'osinga okwagala. Abayimbi, mwebale nnyo nnyo okuweesa Grace ekitiibwa. Grace agenda kugenda bulungi era agenda kuwummula mirembe. Bakadde bange, bamaama, balamu bange, nkakasa maama sisobola kukulekerera. Nga wembadde ku lwa Grace n'omwana wange ono. Era sigala nga njimiridde naawe. Nukutendereza Yesu, Yesu oli mwana gwandiga, omusanganasiza nebaza omulokozi. Ambasole nyabo olw'obudde tewali kadde, ngenda kutuka sipiidi ya iriri. Kanyanyize abawuma, tusooke wuma anga, tusooke mukono, tusooke mukono. Abawuma bagenda kuki mukono? Njagalayo mujje wano mwangu, temuliwaawo tamba paloti, sooko lindeko paloti. Kale, pale tazi kuwa bane. Nobody bakuita wano. Basse bane banyabo. Okusokera dala manya gange. Yazi Master Parrot. Kitalo nnyo nyiri ddala. Grace abadde mukwano gwange nnyo, era nga ye muntu ayagala okukola, okuyimba n'okusanyusa abantu. Naye Mukama bwatyo yasazeewo, yamutuggyeeko awummule emirembe. Basaba ne banyabo, sigenda kwogera bingi nnyo olw'ensonga y'obudde. Mbasaba mpite nga tugendera mu mitendera gya Uganda Musicians Association. Mbadde nsaba omukulu owa Mukono Cluster ajje wano ayogereko katono eri abantu, kubanga obudde bo tetulina. Twangwe. Panebana maliriza bonna, tujja kwaniriza Ndugga naye ekigantono nnyo. Abooluganda n'ab'emikwano, kitalo nnyo kitalo ddala ekya mukwano gwaffe Laddy Grace. Naye nze sigenda kusobola kwogera, kampona ayogere. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Erinnya Mr. Phil nga nkiikiridde ab'emukono baabano wano abala basigadde wali mu tenti yaffe etugatta ng'abayimbi. Ebigambo ebisinga nabyogedde jjo, naye bino tebyebereka, nja kubiddamu. Abantu b'ekyampisi, ab'ennyumba eno, tunyoleddwa wamu nammwe olwa mwannyinaffe, muganda waffe, mukwano gwaffe Laddy Grace. Kitalo nnyo kitalo ddala. Tubadde tumwagala nnyo, naye tugume kubanga Mukama atulaze nti yasinga fokola ki okumwagala. Ate yamutuwa n'olwekyo tukkirize nti amututte. Mukulu Eddie sebo, tweyanze nnyo byonna muganda wange Izon T ne Laddy Grace bye wabakolerera. Twetonda ng'abayimbi kw'ebyo ebyaliwo, era tukusuubiza nti tumenyese nga Izon T bwafukamidde bw'olabye. Twetonze olw'ekyo. Laddy Grace wumula mirembe mukwano. Ffe ab'emukono Laddy Grace gy'abadde awangaalira, naye abadde takyali muyimbi w'emukono, nga muyimbi wa Uganda, ng'ava emukono n'agenda ayimba
mu bitundu eby'enjawulo naye tunyoleddwa wamu nammwe olw'okufa kwa Laddy Grace. Tuli kujjukira nga Laddy Grace ennyimba zo tuzirina, twakoze n'oluyimba nga tumuyimbako dijja lulinaawo. Tuli kujjukira mukwano gwaffe gy'olaga tuuka mirembe. Mukama akusonyiwe byonna ebyakusobako. Sigenda kulya budde nsaba nkomaawo. Mukama abatukuumire. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 52. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 8 52.